Kakati basire queen. Nyongera okubajjukiza ba madanti. Egazi liri mu parliament mugambe nti ye wanuke jinza agendo basoka yongenda genanga MP w'olugambo. Wabeo ba chief whip. Wabeo abasazi b'omugambo. Ba MP b'okusala omugambo. Ba MP b'okugeya. Ba MP b'obutaagaliza ku app kuno. Ba MP. Tugenda kuba ba MP banji. Anti munanga abasajja kati baagala ba MP. Nyamutolo mwamulabye. Taina wadembu bina denesima ipu si denesima entumbwe nene bwatyo. Na ye mukwano. Tutebi iti ya wadwina Eddy Kenzo musuza tata malo. Mugambe nti ye. Kakati abana abobu wala. Chino chigenda tuwa cha kuhigachi. Nti munange tuwe setting. Tuwekole chi tuwekole muo mulimu tuwekole muo bubina. Abo lugambo tudde wali. Aba wasibe chigambo na wabade wali, aba geyabo kuchalo, banamu kade bakuno, aba sajja bakuno, aba fuwe mindi, aba logo bakuno, tuingire parliament. Muulide, mugambenti ye, kakati wanu kejanti nchari enu. Ndieno muna ange kubulai dandugulu, mukwane chiri eno basajja bamwe babenda kobitya. Anti eno wali yote enti yeri muziki, teba nkubira yempi.